Mwami. Okay, nakulu akutana lolukomekereza wiki ya mwasize mutiyambani lisanyo muri ku NTV nange Farida na kazi wetu batumite nyo yuna jimsinzira okutulaba mumulabye Catherine kusasira ba mumuita mama lusuba mama kabina mama kabina mama lusumu lala nyo. Okay, tukwaniriza Catherine kana nsanyise okuba ko wano ku NTV nsanyise nyo kubanga NTV eno eba deti kugamba kule chako kumpeo ku TV board ya NTV ono chebaliza kono na isane ngalo masino gambi kama yebali moji tu alanga ya yes. Esu kurumieko amina nafika tuchebalize katonde mwebali kuma lususu mwebali kusimba banange aba kugamba olususu nalukumi kane katonda naba wagizibange naba wagiziba NTV okoze saachi kulususu wa foro mazi olususu no si mazi kugamba ziganyamba ko naye kwe wabdembe bulo wowe mirembe no lusulutelera bulo beranga oli stressed no lusuna luduta nuko kujamu ebizibu niyo ina kwe wabdembe no gamba cho tunda bulichibo bokiriza no ganga katonda bulichimu ya kirese wewe dembe ale katoba anko stress kula banko ngo lusulu kuwabiyeko naye amina we bale nyonkuli de muluyimba ogamba sonyu wa daddy enyabo wa munyeza bambi wa mukola chenye chikuzwe chikusabye chisonyi omulujudde namunyiza naye manyi nti munsi omuntu atetonda abala tegedde nsobiye bure we tondo bo tegedde nsobiye jo bokoze ze bunategedde nsobiye nali nkoze ne manya nti no mwami wange nyino mwetondera mulujudde lw'abantu baba ali babibanyi nga babiwuliranga babiraba naye ne ngamba nyino mwetondera kiki ekyasinga okulumiza n'ogamba mutufu Seruga kanzire yewuwe ekyasinga okunsikiriza lumu tuba tuli ku launch ye yatulikana akaba maziga nga ndaba maziga gaddala bwe yayimba oluyimba netonze yet ayino limba luyayimbira so, baluta netonze nga netondera naye byali yankuze oluyimba obwo yatulikana akaba amaziga g'ekisajja gava wala nyo bulabo musajja akabyo manya nti ekintu kimu kuteko nengamba nedda ngeje tata abana bange nyino okudayo aina wayimbira mu video nagamba junior simanya akaba bichi nenga waguma no baleka abana omwana nga taleke kamabiga omwana taleke kera mbadembera nabo nenga mu holiday bagayane babera kona ye kati ngira bamubuza why lwachi atabana nga mbadde saga mbasagala kibalaga nenga nabo bebuza kati yembere eyo okay kati wazeyo full swing chigwa kulonchi ngina kudemu full swing wasitulengu gutona zizayo kugamba chenkana ninge yazizizayo kuba kati manyi tulibomu naye abantu basinga bawakana njaga baje bachikakaze kulonchi baka kasente ndi mchala friend okay yep. Embaga yadi embaga 12 November ebintu bili serious we bityo tonaddayo na embaga mwa settings kakwakulizo kakwakulizo naye kugamba chechinzo okulaga nabazadde bange nababe nti tuli bomu oba nabawagizi bange bonna bonna gye bali okulaga nti muli bomu mwino kole embaga n'okumanjula n'okwanjula nabazadde nebasiima nebaga nti omwana waffe mubutuufu kati ani yabatabaganya gwe wasalawo n'ogamba wayi kankuba essimu nejjemu pride eyo kankuba essimu ye yakubira oba abazadde be babatuuza abazadde batutuuzaako na bakama bange aba golden band nabawagizi bange nga bakinsaba nnyo bali banjagala nga ndine Fred oganga buloga ne Kathy Fred oyina okuba naye oyina okuba naye ngaolaba nabo bakyagala nengamba ye mwami omutufu gwe nayina okuba naye okay. Nsonyiwa okuyingirira ennyo naye abawagizi bwe baagala okumanya kiki ekyali kibatabudde awo ebyali bitabudde byali bingi nga bwemmanyi nti obufumbo si bwangu ate ebyomunju ebiseera ebisinga tebitottolwa naye nga ng'obufumbo obubeera nti bubaamu okutabanguka si ffeffekka batabanguka abantu bonna batabanguka byali bingi naye mmanyi mu nsobi mwe muva engolokofu ensobi ezo bwe twazirabanga nsobi ku sayidi zonna twali tulina ozitereeza wakati wange ne mwami Fred lwa nsonga nga tulina abaana bali bameka abaana bali babiri kiki ky'olowooza kikulaba ng'ofunayo akalala wanji ka baby aka rejuvenate akadamu okukyamula love eno mubango bwekitalo ogenda kafuna amina akuteremu obwangu okay kiki ky'olowooza ku bufumbo bwa leero ndaba ng'obulimu katembo mungi oba nzalaba obubi
chobuloza oruza kiche kibaddewo sikatemba nayo obuzibu obuliwo mu bufumbo bwena kuzino ebisa ebisinga tumala kwetegereza ate kati waliwo kyebayita kwanjula kwena kuzino tetumala kwetegereza tumala gagwira ongejo ya jula bagundi ayanjute gundi ayanjute noga naye kangende obate wetegereza kyobole ebisere byena kuzina abantu bata banka mbufumbo ne bugwao lwansonga tetwetegereza bantu betu ina kuba nabo songa ngo muchala oba omwami twandi bale tufumbirwa abantu nga kwetaga nga nawo omwetaga ngojeko okwagala wabawo omuntu nga akwetaga kubache nazude mwami wange nti anetaga ate nga njagala ebintu bibiri bobigatta mu bufumbo butambula. Okay, Fred mwalabagana ndoza muli bana bato namulaba ndi mwana mto nga tonda bakulabako tonda bakumanya kicho yagala nebo wakuze mbo tonoka wai kangene ndabe ebweru chiri chitia wagenzo kuzula ngo wai tuchiri as rosy ngabo wa dolo wosa tuchiri ngabo na linchi subira na yenga bunagenzo chete gereza ngambo tufu namufumbira ndi mwana mto naye muchonache nasinzo okulaba nga seruga netaga atenange mwetaga atenga nabana babeza atenga nabana batwetaga mu business ze bwabanga tezili wote zitambula ebyange embatali wote bitambula nga anjagala nga atanetaga nange mwagala nga temwetaga nsubiranga abachala butwandikoze no olaba omuntu nga bubovuddewo omukono gwo munene gumenyeka mu kusaidie chechimu echanya singo kumenye bwanga ababiri bano bawukanya mwami no muchara anya singo kumenyeka ebisele bisinga atira kuba mwami kubanga abachala twewayo nnyo okubanti omwami bwabera nga taina amtekira katunda taina mugolera kungoye taina mulabira tumune wanwa cha taina muwabula ebisele bisinga abachala fe fe tulino kuimira ku mkono gwa abami chovula nyimba ulimbala nga mati tuli chinene nnyo mu bulamu bw'abaami nti omwami gwolina omulaba buli kimu ye kasitamala ku bya business buli kimu olina okubanga omuwabula kubanga balinga baana bato ye buli saawa yeetaaga amwitabbe byamulabirira amukola buli kimu nga side zonna buli mutu yeetaaga munne. Okay, ebintu by'omukwano bino olabika obitegeera baana obuyimba bw'okuba bwetololera nnyo abantu awo naye katumule mu katonda nnyo temuvaawo mugende ku page mubuuze Catherine kiki kyoyagala oba kyoyagala okumumanyako baweereza SMS yo ku 6565 mukagatano mukagatano mugenda nakuba essimu mumwebuulize ye mwennyini abeewulireko oluusi alowooza ebimundooza bijja mu mutwe ganye temuvaawo ya taxi bwo ku buyimba Catherine bwa kubandoza nga career yeri itandiko kusitukira ddala nali mukulimba na kuba nga ebintu byali nyimba byali binkwata ko watanga bikwata ku bantu abalala kagamanga mpulira che nyimba nchija mu mutima era walo ne yansanze nga nzanya bu video wombo kebera na ngambo mchalo yomwagala ko chimu yene Mariam oba ne Juliana oba banyimbe tolabanga tebachi muwandikide chivudde chiri chimuli mu mulamu ba era chinsemu oba chimuvudde munda wansi ku mutobo y'omutima wali otegeeza ki enkola ya taxi enkola ya taxi natunuliramu bisere bisinga abaami nakiteeka kusaidia abaami kubanga abembatira okumbuuza nti lwaki oyimba nnyo abaami ndi mukyala nganda manyi embeera z'abakyala zebatira okuyita mu bufumbo embeera omukyala yonna gy'ayitamu nange ngiyitamu oba gye mpitamu n'omukyala n'agiyitamu nali ntegeeza abaami abatinsinga okutikka si bonna naye abaami basinga okutikka nga natunuliramu nga kintu ekisinga okutikka mu nsi nga tax yinza okutika nga tekusi buli omu omweru omudigamu omulungi omubi omwebinedde omune kwegamba etikka buli kimu nentunulamu nga kyekintu ekisinga kwe kuyimba olimu enkola ya tax nali mpulira nga kintu kyenyinza okuteekawo nendaba nga kijja mu luyimba. Okay. N'omukulu naye nafubutukayo n'enkola ya boda muleka mwali mu luyombo ebiseere enkola ya boda lwa ddala nga mu butuufu nyimba kyali kitegeeza nga kyayimba akitegeeza kyovola abantu nakuze bagenda bagamba mbwoba tuli mu katemba si katemba kubanga ebintu byetwajja tuyimba emabega byonna bibaddewo waliwo abaami abagambye nti oba bali mu katemba abayagala bafune ssente tali mwami nsuubira buli mwami abalaba tivi eno ayinza agamba nti nti genda mukyala wange bakuwaseeko egundi ate okomewo wabula kyaliwo byaliwo naye nenezuula nti mu butuufu bwakyo nyina kukola kino kati ndowooza oli omukulu gwadduseeko ate kati ndowooza ye gaakaba gaakomba wamulozezaako katono n'omuddu ngaalabye nnyo omwami yaleeta nafunayo muntu omwami ne waba abadde yafunayo byali byebyo nekwetaasa ne kati
umanyi bo ogena ne wetunda nga anyo kulembeze chikambe chokwetunda nti nebo ne mu church tukole nsome tugenda twetunda noga katunda ansasira nakulabye walingo osaba omikisa obufumbo obutambule bulungi tambule bulungi nange neyagale konga balaba babera manya bufumbo ba mukama bokulembeza katunda buwangala okay music wa Uganda mulabo tya kathi mutu usewa music wa Uganda jalaga wala ate kati alimu competition nene botefe ko tujja kusigalira yensonga lwacho laba music wa Uganda naku zino bandi kungaba ali jali wala nyonyonyo abana bavumbude bintu bingi ebirungi atabana balina amalobozi amalungi buli bana buli jimwe ja ebanungi kubana fe twatandikiranga waliwo abaliwo aye tugenda mazo so tino mukolanga tuvumbula ebintu nze mbadde okati 13 years nga ndi mukuyimba lwaki kinemeza omukuyimba kuba nvumbula manya abantu kye baagala abayimbi basenga twetera kwevumbula nti kiki ennyina okuyimbira abantu naye kati luyimba de ndi nnyo kuba ami ngamba mbali bubi ngamba naye kati ne manya nti abami kati baagala kino kati kino kye kyetaagisa manyo okuvumbula olowooza bateredde oba kati wategedde mubayinza okuba tebajja kutereera naye katubabudebude mpolampola oboolyawo oboolyawo ketukwasiza tukakwasa akalemye kayitireyo kayitireawo okay kati mwe ngabalinga kati mwe mulayika mukuze mu music abaana waliwo omujiji omuto ogujja mubakwatizaako omwana omuto bwajja kubakati waffe mu Golden Band tuyina omuwala bakaro wini betina tuyina abaana bayimba obulungi edith kati tubakwatizaako bwojja ngaolina eddoboozi eddungi tetwabba kutogera kuba ate waliwo amaloboozi agajja buli lukya abaana bakyusa amaloboozi nga malungi ate nga gasinga ku gaffe tetusaba kutogera tubaagala abaana abayimba bwe batyo netubakwatizaako kola tujjayo music wa Uganda Bandi ya mwiyadie kute yakwata ya actually nga mochari wa mother the Eagles production yes tumanyi ndoza nzata abitegera bulungi sabi goberera nnyo ekyabatemba ate kintu ekikuteye nyenye ate mwagalo kyabuluza muzijukizamo katona omanyi nyumba bobo ogizimba nebera nyumba nebwe jamo lwatika bwe jamo lwatika enyumba etojikuba bukubi tojibika bubisi oba tozikira lwatika wabula olina kugimenya n'ozimba oluki n'ozimba ennyumba eteredde eri ewamu Eagles production yali kyali kibina kirungi ngea tuli bumu naye kyali kigudde we twali tukituusizza twakukola nga kigudde nga kiyina okuba nga tukitereeza mu kukitereeza kwe kujjamu Golden Band tuliwo twali nga tugenda ku show nga bamu tebaliiwo bano bazze abala tebaagala ne bajjako amasimu okitegeera ne musanga bantu babamu babaokyeza emmotoka abalala babakubye abalala batutte microphone bazibye entalo zibaayo kati tulaba nga gye kigenda yaletuuse nga tuli bammemba bangi nga te fena tulina amannya kati nga amannya ago bwogatta ebintu byonna tetusobola kubeera wamu olabanga wamunenengana olalaba munene nnyo kuoli kati ngoyinza ogamba nti mnyaga banyongeza ku musaala ngaolaba abalala tebakyagala oganga olaba kyekubidde olubega ate ngaolaba okola nnyo netugamba okukyusaamu engeri ekizimbe ekyo Eagles yalezeemu olwatika nga tulina kukimenya tuzeewo ekiki ekizimbe kirungi kati olaba kikutte direction ntuufu olabanga bano abaavaamu be baali olwatika olwo Si temwina kyemwejjusa okuba nti abantu bano babavaako kuba nabondooza baali mpagi nnene ate okuba lwemwalo baavaamu ndabanga nabo abakutte abayimbi ebikwatayo yes kakati kyengambye nti bo sigamba nti tetubamisinga tubamisa kuba bali baganda baffe era tubaganda baffe kyetwakola mu Eagles production ne Golden Band Eagles twayawukana mu bintu bya business naye nga tuli baluganda mu music ate tuli baluganda wadde nga baddeeri naffe ntudde eno buli omu n'alaba nti kyalina kyafuna kyalina okufuna abamu ku ffe twali tulina enkenyera n'abalanga balina enkenyera yatugamba ekibiina okutereera kyalina kwawuzibwamu baakatinawo ame director
Duli tewali. Duli sali Nze mukubata na bajoininga nga bakatandika ndoze myaka nga ebiri. Ne mbajoininga kitegeza nali ndudde nabo. Naye nga ndi mwana nga nkikkiriza nti nali mwana by that time. Ne kati ndi muntu mukulu mbadde nkuze nina abaana nina obuvunaanyizibwa. Nga nina okubanga nsitulwa ne mbira kati nga bwendi. Kati I'm a director in Golden Band. Era nsasula kye nina okusasula. Basinzira ku ky'okufuula director ku buvunaanyizibwa bwoyina awaka ku pawa ye amaanyi g'eddoboozi lyo kiki kwe basinzira? Kwe basinzira okunfuula director nze omu ku bakyala abayimbi mu Uganda sina mu Golden Band yokka. Nze omu ku bakyala abayimbi mu Uganda akyalemeddeko kugamba omukyalo w'amaanyi kubanga abayimbi abasinga bayimbidde bayimbi emyaka ebiri n'abulawo nabanga temukyamujjukira naye nga kubayo ka hit yakubayo bu hit nabeera nze mukyala mu Uganda akyalemedde ka kyawuyimbidde ebbanga eddene kuba kati ndi mu 13 years ate nga buli mwaka nvumbula ekipya ekitambuza ekibiina ekikwatayo nekitambuza ekibiina kiyamba nze omu ku bakyala abaali mu Eagles Production. Eagles Production kyali kibiina kinene naye nga batimba nti Eagles Production. Nze omu ku bakyala abaasooka okugenda ku kipande nga kiriko Eagles Production n'enkola ya tax. Ngolimba lolo bafudde omulamwa omukulu. Omulamwa era ebiseera ebyo twafunanga abantu bayitirivu nnyo. Era buli muntu yakola sente mu luyimba olwo. Ate nga nze nali sizifunamu. Sirifunyeemu. Kati bani abalifunamu? Radios? Abamu ku bali ba directors. Naye nga tinali sifunamu. Kati yesonga lwaki twagamba tutereze ekibiina. Naffe ng'abakyala abayimbye ng'omukyala ayimbye nnyo mbere director. Buli mwafune mu maanyi ge. Yesonga lwaki banfuna director. Kugamba nina obwongo obutambuza ekibiina nina ebintu bingi bitambuza ekibiina. Okay, kiki kafe ekirala ky'otaddewo ky'okola nga music ono aweddemu nga kumbava ovuddeko mbava ekuweddemu kiki oyina ky'oteekawo okwetegekera obulamu bwo kuba banno tubalaba abamu n'atukana ogenda mu ddwaliro nga tasobola wadde okwasasulira bill ey'eddagala oyina ky'owetegekerawo? Neetegekeddeyo nzimbi y'obuyumba bwange ntera ogula obutakataka manyi nze simanyi bintu byakuddawo ku dduuka nentuulo banko nandibadde nkola edduuka nakolako ku saloon nenkiteeka mu muganda wange ng'omulaba abantu babiri buli muntu ayingira abayagala kufuna mubufunyi so ate bwe ngula ettaka lyange ne libeeraawo ndikuza sente omuntu kati essaawa ono ettaka linagula miliyoni ettaano oba musanvu essaawa nobampa miliyoni nga kkumi ettaka litereka sente nzimbye ku buyumba nsuubira nze mu bantu abagenda okutawaanya abantu. Sigana tinginda kufa. Na ye mubali batawanya. Abagenda musonde tusonde toli imu. Sinja kubatawanya. Amina. Nsubira. Ate jozo nga chinja gala bajima pagire mulonchi. Bajima mulonchi yange babili banji. Era nange chonchi agala nyo kubanga. Chitu kakata kofenga. Bananso kujo kuwa wagira. Kubaka tuwachi zula namu mtu gasa nyo. Bo muge ndane mufu na bantu banji. Kese siye nebaja kumusoro. Na fene bako chetu kore rovoli yao. Amina. Kachevola banja gala mantu waje mulonchi. Nga soro kupeba za mbaga mwebali. Bali nzijuga mbaga kate sende zituwa kuwa giranga. Waziteka wa. Nga nyino kupala ganti banaye. Bumuwa mpa giranga na kola chino. Bumuwa mpa giranga. Kupala ndi muyimbi atende musomesa. Asomese gwanga. Kati mbanga musomesa asomese gwanga. Ata nye gebi mtu biyaba. Ndwa imbe nyimbe zinye gebi mtu biyaba. Ndi bobi. Okay. Techiba chiba. Kale katilabe waluwa bali kusimua. Baga lukuba kondoza biwa kubuza. Hello. Hello. Wanji nyabo, je baliko? Hansize mchia kasari. Tuwa asize mlonji. Ate gwe. Kwete ni mtinda. Inyabo. Tinda gana kubuza kasari ini. Inyabo. Yasoma chenka na wa? Ate ne mtala. Aine suri elio kuwa Golden Band. Okay. Ate ngamba, tangala kulaba nkasari ini. Kusasira vude mbandi elio kuwanga nungi. Ate Catherine kusasila webali kwa mbala bulu njoli sumati nyoba ambi. Webali kusima. Kakati ye. Enyabo. Fauli Davis wedi atu kwani kustesha mayanja. Enyabo. Tuge kuja tukuwagire ogendo ogende ojeyo omanyivyo nevili wakati. Amina. Tugenda kuwagira leero era nsaba abantu bonna bannayuganda tugende mu bungi tuwagalire Catherine kusasira asobole okubanga ayamba muganda we. Okay, webale nnyo. Webale nnyo katufuna omulala. Hello. Stashali ati omuwuliza katikati labona. Hello. Hello. Wanji tukulamusiza nnyo.
Enyabo. Mfono winze bandi yomukyalo yo gyali okuviira ddala we baatandikira naye mbadde musaba akkirize Sserugga. Yamukkiriza dda. Obulamu bwe muli naye Sserugga alabika amubuvira nnyo ate Katarini kyatayagala kukkiriza. Sserugga akkiriza, Katarini kkiriza Sserugga ayingire mu mutima gwo obulema bwe bw'oba osooka okuwagira obukkirize. Mutunyumire kale nze munyumira. Weebale nnyo mukwana abakyala bakwagadde tebatera nnyo okkuba ssimu. Hello, oba si ky'omukisa tebagufuna oguyitamu. Waalaikum salaam sebo jebale kwa sizote. Wanji. Waalaikum salaam kula msiza nyo sebo. Tori clear bulungi wanika kudobozi. Hello. Okay. Ebuba lya Sserugga linji. Bade simani. Neka teke tumule mkato no kafi. Ebintu ebyo bidde motobo ya kwa mkwano kwa festeshali. Aja tumwela likirideko. Temu vaho. Waliku NTV Mosidio Tina Catherine Kusasira. Agezako tubulira emboziye. Soko tubulira waluwa kuhusonye zaka buzu. Ebuba lya Sserugga checha singu kutwala. Ebuba diriri buli wamu. Omuntu ngu mwagalo ino mububida. Since obi na yedwa kubanti nacho chimenyulu sabachala muntu nga kububira nnyo na ye manya jadika alikende ya jadikende ate kati amanyinti ndi wowe paka last era mbasubiza ti kiri bawo kwaukana mbasubiza babuli kimunji nabiye ko ate mayibaga mbatumala kwekona ne tujukira okubuka kati wa bose kati na bose okay mucho nabija kuterera ekira last station mayanja manyi aja kuterera Omanyi mabega w'ekibi ati wabaye ekirungi. Tumugumya naye nga manyi buli kimu kijja kutereera. Katonda bwati wabasaze omanyi buli kimu bw'okikwasa katonoga nti Katonda kino yakireese. Omanyi teri nteka teri kijja nga Katonda si yakitegese. Okimanya noga nti kijja kumala kigende. Ate bye bizibu ffenna bye tusanga. Bye tusanga. Naye sitesho y'omwagala njagala omukyazaako naye ojja kugenda omuŋŋambireyo nga Faida akwetaaga mu fisizeeyo ssaawa emu yokka tunyumyemu. Mwennyini yajja obbi tugambe ebye sijja bikubuuza nnyo. Waliwo ekintu kyewakola ndoza mwaka guwedde waliyo opafomingira nnyo president. Obeera nnyo ku mikolo gye sindoza olimu kayero yeraako. Waliwo akantu kano katukalabe ate tukomewombulire. Tweyanzige tosubwa mu kisogo kwata kom president mungalo Sserugga president Kusasira togeza nona aba mungale chilo choru alero
Kasiwa kwata mungalo za nanyini sent. Obo maze. Mutisera chinoche njini. Tuite mukade wa. Kasoru wa mami. Te wako makwata mungalo. Wabuka yone basa. No waya kanamba. Gamama jena chaluwali ya kula. Omtima tegwa kukuka mbwebuzi. Mwanje. Tegwa kukuka mwomtima. Wabaona gwao. Wabaona mchifo chabu ya chadala. Mwambuka mu. Hatubuli yuchiche chali mubasa. Mubasa, mwari mu akasente nga mtu wana asima. Na umutu akasimu. Nti nsimi, webali kuja kuyimba. Meka. Tumba msente nyingi. Ebiri gumu, tano. Muba milioni bidi. Wanji. Njagala kuba muhimbi. Milioni bidi ntono. Kulikayo. Karate kana kanamba. Yali asaba kanamba ndozi. Yakubirako. Wanji. Mbuze bitono. Nalabanga mama yera likiride. Ndoza byako mao. Byako mao. Okay, waluo mukuru moyo gwa gwango manyo mu police Mr. Chilumira mumanyinyo akubuziza lwachi babera bazanyira kubongo bw'abantu mbwano byena kubenyimba ngabevuma okugeza enkola ya taxi enkola ya boda atoluva nyuma nadda munaddayo ewo musajja waita wombale mbwerano byekati ate mbuyazeyo era launch talowoza munti chidetera fe aba gazi ba music okumuita katemba. Okay. Naso sene namba gamba nti telimu ono si katemba telimu twaiza kila kumachana gamba nti mchala wanga genda bakuwa sekeri atoko mewo tukole senti buli chito chibade chubade chitufu nganja nyimba na ya imba ye abada imba kundowoza ye nge chintu ekimuli mutima ngo mwami nange nali nyimba ndoza yange ngo muchala tabadde katemba kubanga aso yaba mabega kawo ba uli akonti kusasira agenze kino chenna sinzo kola kwe kumanya nsobi yange nsobi bwe mu nsobi mwe mu vengolokof na mara kwe kuna ngajikiro kubuka si katemba sero katanyiza kama timu ne genda bakuwa sekira tudde atende ekirala nti banji bachikola. Banji Yera bachikola. Yera siba tutumofu, siba manyifu. Tetubi manya na wama yote babingi ya mwenye bianika mwabandi. Banga wabati mamanyi dua. Nena akabia kalakali muku bianika. Inyabu. Au nsobi ndoza wesingira dalo kubayo. Mwembiwe mwenyiga. Atende mwabayo ina yutu wate tutegedele mkubaka ima yutumanya katiba no mayombi. Ama mwenye na mwenye watandikira. Okay, Immaculate na nyonga gamba chichie chiri wakati wana mwabiru Irene. Yeru wachi wali ya sente za olu imba lwa Little Boss. Olu imba ulo nabi ulira. Wabi ulira kuu. Olu imba lwa Little Boss, olu imba ya lalu wandi kidenze. Anjagala. Anjagala. Kumbanga soka nampani kilu imba lwa wita. Obula mbubu nyuma, ngoli noyo nga mwete gena. Little Boss nampani kile nyimba nyinji. Ila wano naenda leziriyo, ezange. Zata naba kola chie, zata zina imba. Zensu vilo kuimba next year. Olu imba lula anja gala. Olu imba nali ngendo kulonchinga. Ngama ilu genda kukolela. Bele natura mune bamba neja bange, nebanga mbo li imbo olo, du inzo buta kolela. Kubanga, you see a style you. Aba ntubo baji kumula mwa. Kati nzira mwa ngamba Little Boss. Nemu ngamba imbo tu inzo tambuza ako ntuluwa kubantu, abe inja ulo. Mbulijo Little Boss haku andikila? Abada mpa andikila. Nyimbe zimwela kweziri kutivi. Na mwagamba olimba nyizo butalutwala na ye osobola lutwala ntuluwa abantu abala abenja ulo. Na ngamba kale wabona mbufunye yo omuntu tu nyizo dukola chi odumuwa. Olimba na mkusoka na soka nendu twala nendu wa manager wa Irene Ambiru. Before that na soka nendu wa Mwami Kasami. Mwami Kasami mwendumuwa na ngamba na datala obolo onji nyo. Nendu wa manager wa Irene bamwita Tadias. Bwenduwa Tadias, tumali nanga mbakali nja dimu wa CD nda bwewa analu kola chi, analu wakali, sawa ntali mugwanga. But time bwe yatuka, ne mbuza cheche gena maso, nanga nja kudira. Waite banga, ne mbula wabula wawo communication. Little Boss na nkubira, nanga mbakati choli imba chishutia nange na lutambu zako, ne ntuala wane cheche gena maso, wavayochi. Ne mugamba kubira Tadias, omubuze, echikwata gane choli imba, kupa nabivako. Bwakubira Tadias na mugamba olimba Irene ya Lugana lufanagane nyimba ezize endala taja dukola chi nga manager wa Irene ya chogede bwechigwa ngendo kudamo kuulira
nga nga bayisa banga za miezi nga musanvu ba munana kuba cha icha last year nga nkubira nga ngamba anti yampereza ka message akalimo demo nenga demo stegede mu tuchaji yimbie little boss abajimpereza ne mubuzani ya Luima Tanzania necessity fako nzira mukuliza okulira ku simu the Irene nice communicating anyo naye kuba nagenda ko ku waterfront ne musanga yoko ne mukadwatira kwa nokulimba no baloga sama ya chadira nata chifako nata nzira munyo nzira mukumuliza ngampereza message na ngama anti Kathy mbadde nsaba ina message zezo nacha zilina ompe ku simu ya little boss ajamba kinge mu studio nimugamba kale njamu njine na jikuweleza kati saji muweleza nene lewa nali busy bana liwa ngenda taki then na damu na kubira na ngamba Kathy little boss tuna mpeza kusimu ne usoka ne kubira little boss nze kubanga yali wakati wachi oluyimba bwe kubira little boss na ngamba Kathy nimugamba yuri yada kuagala kulaba enkera ngawizo ndo that like 2 days na ngamba Kathy obada ngamba chi nimugamba soko oyogereko naye tuja tutuka ku fairway Irene akubira ampereza oluyimba angamba Kathy oluyimba nalumazo duyimba na njagala obulije muwe chimuli mwe chibulamu namuga mulimba lunji lwanyumye the song is good so do odufulumia no luwa buli muntu lunji tusoba no kumpereza ka bando tu promoting akwenda kuzino enyimba tuzi promoting ku chiku WhatsApp no wezo muntu nakaulia nakaulia kana ina tandiko ka forwardinga buli wamu ola songa nali ndumwagaliza ngo omuntu ne sama nyoba bali bamaliza na Irene little boss au sama nyao kati little boss muweleza olimba lwa Irene lwa yimbye bwe ndumuweleza nangamba Kathy oluyimba naluguza do omuntu omulala ne mugamba iyo wacho oluguza tutusa kokolaga na fena olimba na Irene ye mutwa inzo kuimba oluyimba olo naluja yo bulungi tulumuwe nangamba akathe tulabaganedda tulabagana ku Fairway Hotel kati abali ku radio little boss nampo na mugamba olimba oluveko oluyimba lwangi nyina gwe naluwa na yes yamukubira na mugamba olimba luveko nyina omuntu gwe naluwa nenga nake nyini sinatega mtu gwe akola chi gwe yaluwa nga nali mugete tetwa muwa sente olimba na alukola chi na aluva ku tuwa Irene Irene baba luyimbi luso bolo kuvayo bulungi aina wona kuleta katale muchi mu bantu nga gwe composer we nyimba bayimba iya bulungi then Irene ne muita nanga bakto nanga Kathy bichibi wakoze sima nanga mputa little boss wa muita jangu tulaba ne mugamba nyantu labagana ku Fairway Hotel ndulabagana ku Fairway zali sa wangemu bwe ntuka bo bebanso ko kutuka wo Irene ne mugamba oyogedde ko nabo oyogedde ko ne little boss nanga basina kugya nabo yo family yo na family age today ajimaze yo raka yimba kamuze sitabula kugya nabo so nenda bayi little boss ne mugamba little boss twinzo ku okuchitereza muno tulabanga tubakuwa sente oliyimba olumudize nangamba tudingane ku Friday bwanga tudingane ku Friday nindo kuli enkera why so like 2 days oliyimba ngati little boss naye afulumiza aone binne mbuga yali alweyimbide yali alweyimbide nenga Irene yakuwa sente zona tampanga kuko sikwalaga nkona Irene kuchikwamba chikwalaga na sente okay yes okay racha ala imbi kino sichogera kwa kati bona Irene naye tulaba nye nyombo boyobe nyo tutumuka ngoli muyimbi abasatu bisinga abayimbi kati ngaba to abakaja bamanyi nti mu kwati waliwo muntu yangu bile na kwezo wesija unayi muyimbi nanga mambo waliwo muntu yaimbi olimba lwange na enjagala nteko bato nange nyimbo luyimba ndabenga nanga bantu bantege nyizo kuitira one ngamba mukwano na inse bodu nyimba nawe nemuga achinzo butasoba kalwa nsonga Esa ono chaluwe cha Irene echiluwe cha luyimba bwe balaba ibintu webito waliwo bayimba bayine ndowoze yonti bwayi bwana ateka wo olutalo wakati wo muyimbi omulala chinzo okumuletera erinya ekitali kitufu nada kubayimbi abanene ati ne era bilambo olutalo agenda duteka ujesa agenda kogera bigambo nenga to lusa dobozi edobozi ati se bisere bisinganze bade sibela bona mu sinanga ko olutalo wakati wa muyimbi ena entalo tezinyuma kwa fatu yo muntu omu abayimbi tulinga ba Luganda patukolo muli mugumu kugamba bwechito okay Kathy nakade katuweddeko njagala obulire kuwa labi baffe about your concert kuba njagala baje mu bonji bakuwagire nianzege abagzi bange mwenna abagzi ba Kathy kusasira abagzi ba Golden Band abagzi ba abayimbi ba Uganda wano bonna mbasaba olunaku lwa leero tewali kulanga kulala tugenda kubeera ku Hotel Africana deero
chatu gana kubela luwera obananga abantu beluwero mbega ide muje mpagire mu bunji ngamba simanyi atama ku Freedom City tugana kubela ku Sunday before bingenze mu binene ku Sunday kuingira mutwaro kumugokera wero sinji kasambu ku Africa ni mitwaro ibiri ni mitwaro itano atama masaka nga 14 ngina kubela ku Maria Flow enewa fo genda yo ngina masaka okay manyi banesuza ne mbasa bate muje mu bunji musinge wo Mumpagire banaye nga tuchali balamu. Okay, so bebaza. Mpoza bwe kanyanya nga 12 nawo baje mbunji. Omwezi gwe gumu. Okay, suge na bakiriza kusaba tickets kubanga namwe wano we baba funira muko. Sasula ticket mitwale 2 oba 5 oba gumu. Ogendo muwagire naye afune mumwe bale nyombo badde balabi balonji tudde munate ku mande kabalekera kayimba ka Catherine kusasira kalike mwagale nyo ku mikolejo kwa Angela.